Balamusizaako bannyebo ne bassebo okwetooloola eggwanga lyonna, okwetooloola ensi yonna. Amannya nga bulijjo Sserugo Frank. Nkomyewo nate era mbadde mbuliridde. Weewaawo. Muganda wange simanyi oba leero ali ku layini. Tusobola okujja ne tuwayaawayamuuko ne twogera ku biruma ensi yaffe Uganda ne tuba nga tukikwasaganya. Bannayuganda mwenna abava okuziika bannange mukulikireeyo ddala abava okuziika omulongo. Mukulikireeyo ddala mukulikireeyo bannayuganda bannange mwebale kuziika. Muganda wange bakwali ku layini ali kataliiko. Labika ali bize. Ali bize. Bannayuganda mwenna okwetooloola ensi yonna mbaagala nnyo era mugyebaleko buli omu gy'atusizaako engalo olunaku olwaleero. Ebindeese wano si bingi nnyo wabula njagala okwebaza buli omu ali mu struggle eno na buli omu mulimu gwakola nti kyokola ky'amaanyi era mweyongere bannange, buli muntu gy'oli tweyongeremu amaanyi okudimandinga President Museveni twagala atuwe ebimukwatako, twagala empapula ze, twagala obuzaale bwe, twagala okumanya obuyigirize bwe bwenkana ki. Omusajja atufuga si munnayuganda, tazaalibwa mu Uganda era takkirizibwa kuddamu kwesimbawo kubanga si munnayuganda. Twagala obuyigirize bwo ssebo President Museveni, Yoweri Kaguta Museveni, twagala obuyigirize bwo, twagala n'obuzaale bwo. Ozaalibwawa kimanyiddwa lunye tukuze tukimanyi emyaka nga 40+ Obote yakyogera. Toli munnayuganda, oli munyarwanda, wajja oli mukulu wano. Twakusenza busenza ne tukuwa obubuddamu n'otuddako otukwadde obubuddamu, tukukuziza, tukuyambye, buli kimu kyonna wajja n'akaveera kati okulaakulanye ate otusse. Kati essaawa yeeno olutambi lukyusa enzingulula. Twagala otuwe ebiwandiiko byo ssebo mukulu gundi. Mutabani wa Kalekyezi bituwe. Buli munnayuganda yenna amanyi nti ali mu struggle era yeetaaga enkyukakyuka. Tusaba twebeereremu ng'omukulembeze waffe principal watugamba twebeereremu nga ffe bannayuganda. Tusabe omukulu ali mu ntebe ssebo taata atuwe ku biwandiiko bye, atuyamba atuwe ku mpapula ze ez'obuyigirize bwe. Wekyatuuka ku Kyagulanyi baayanga okuggyayo enjala okulaga nti nno baagala okumulemesa. Leero naffe tubyagala, naffe tubyetaaga. President Museveni twagala okumanya ssebo taata wazaalibwa watuwe ku birth certificate yo. Twagala okumanya ku bijja by'abajjajjaabo. Twagala okumanya ku buyigirize bwo nga ggwe omukulu atufuga. Bannayuganda buli omu gy'ali tusaba tuggyeyo enjala this time. Ekimala kimala. Then bannayuganda njagala okweyongera okwebaza buli omu yenna kyakola ky'amaanyi. Temujjanga okwo, temupowa, temukakkana, temuzikiza ensolo ku kizigo kweri. Omusajja tumutwala bannange 2021 ensolo ku kizigo kweri. Omusajja tumulina.
bano bebagulanga ebinyeebwa mubaleke babagule ono gwe bono bamuguze bagule teagenda kutugula atumaleyo ate wagulanga balala bameruka wagula ono ng'omulala nkyazaalibwa tagenda kutugula atumaleyo tagenda tusobola kati akwata ssubi ayaayaana ebintu biganye omusajja tumuli bubi Kyagulanyi amutudde amufuukidde zike bannange nolaba zino ziyuzire si bannange kati bannayuganda nze njagala mbabuulire ekintu kiri eki 2021 omusajja tumutwala Kibalama enkyajja mu kooti oba ekibiina bakigulanga nga kugamba wogula ebintu nojja ate neweekyusa byakola ebintu byonna byakolebwa nga biri mu bwerufu nga biri mu buwandiike nabutambi tubuyina buli kimu tukirina obujulizi omusajja yatunda ekibiina omusajja yawaayo ekibiina tekitunda yawaayo ekibiina kitambuzibwe emikono emituufu kati essaawa ya leero mujja mutya ne muteeka omusajja omukulu ate ne muteeka ku mudumu gw'emmundu nti ate simanye ekibiina ekitunda $5,000,000 $, nti Sebo Yoweri Kaguta Museveni lutabayisirwa byonna byonna ffe tetwagala kumanya ekintu kye twagala okumanya kiri kimu ove mu ntebe eyo muweekyangira ffe bannayuganda twagala kwebeerera mutukooye ekimala kimala yessaawa naffe tukutwale nga kaguddeyo ssebo ekimala kimala bose bamala ossa abantu engalo zo ziwunya musaayi ekimala kimala bannayuganda buli muntu nsaba aveemu okutya bannayuganda okutya kwe kutusibyeko President Museveni singa yagenda dda naye obuzibu bannayuganda tumutya newe tuvaayo ne twogera ekituufu Museveni tasobola na kusula bwe tuvaayo ffe nga ffe bannayuganda ne twebeereramu nga principles bw'atugamba Museveni tasula niwekaba nga si kalulu niwekaba nga kalulu tulina evidence ezimala Museveni yalwanyisa obwana obuto mu nsiko eyo nayo evidence emala Museveni akoze ebintu bingi evidence nyingi Museveni zimujja mu buyinzi zimujja mu office tusobola okukera ku makya tumujjamu obwesigwa ne tukera ku makya tumujjamu obwesigwa kikirizibwa mu mateeka kikirizibwa bannayuganda bannaye twebeereremu tulekeraawo okutya bannayuganda tulekeraawo okutya twebeereremu mbalamusizaako baganda bange Mukasa Joseph Mutebi kulabira ddala nkulengedde ddala Aisha Kalungi bannayuganda bannange twebeereremu kyekiseera yessaawa 2021 omusajja tumutwala emisinde tuveemu okutya oba principles waffe bamugjeeko ekibiina awo tuba tebakimugjeeko ffe ekintu kiri nti omusajja alina okugenda munnayuganda buli omu yenna gy'oli tosamukka tusabe ebiwandiiko by'omusajja first of all omusajja tufuga si munnayuganda ensisi agenda afuga e Rwanda eno Uganda erisiiri Rwanda agenda afuga e Rwanda oba mukitegeera bannayuganda tukera ku makya banne tugamba no ekimala kimala naye nyini amanyi nti atufugira mu butiitizi era kyova olaba bwe tugezaako okuba nga twekalakaasa ng'agamba mukubeeyo abantu nga 2 esasi oba kubayo nga 2 esasi nga tugenda tetudda olwo nga ye ekibuga akiwamba nga akisibako amagye so nga singa tulemerako netusiga nga tudimandinga waliyo abagenda okuvaayo bajje batuyambeko kati bannayuganda abaana mubagambe nti principle agenda kusasula emisaala abasirikale abapoliisi kutandikira mu kakadde kudda waggulu ow'amagye osasula kakadde okudda waggulu omusomesa osasula kakadde okudda waggulu bannaye twebeereremu bannayuganda
ate no struggle egenda kunnyumira kigenda kunnyumira abaana mbagambe nti principal amaje agenda gasasula kakadde okudda waggulu abaana mbagambe nti principal wakikwatamu abasomesa abasasula kakadde okudda waggulu abaana mbagambe nti principal abakikuttemu abapoliisi abasasula kakadde okudda waggulu kati nno twebereremu bannange tetulwanyisa mmwe bapoliisi wabula mmwe tulwanirira twebereremu 2021 mbagala nnyo bannayuganda buli omu gye yeekuumira mwebale struggle eno okubanga mugiteekamu amaanyi buli muntu okubanga kwoli munnange okugula data nakyo si kyangu kimukola kyamaanyi bannayuganda buli omu gye yeekuumira ffe omulimu guli ogwo Museveni nga tumutadde wansi oba atutte atumalewo atutte naye nga Museveni ng'agenze bannayuganda buli muntu yenna alina gy'ali alina okumanya nti ekikwatagana ku struggle kikwatako ensi yiyo ogenda kugamba ki abaana bo nti bakufuga emyaka 35 buli kimu ne bakitunda ne bakubba nga omusajja yakajja mu buyinza n'akubba najja yabba kitaawo najja nabba ggwe nabbye n'abaana bo n'abazzukulu kubanga nabo bagenda kusasula bannayuganda nga ffe tuwoza nti yatuwa otulo bannayuganda tulina okweberera mu tuzuukuke mwenna kimukola kyamaanyi abaana ba NAP mwenna okwetolola Uganda yonna kintu tukikwasiza maanyi tusiima bannange mwebale kulwana buli omu gyali eyo mwebale kutoba gobawadde akasente nadda saidi eno oyo muleka agende takuyigula gwesigala ng'oli ku mulimu ogwo bannange ate bannayuganda tweberere mbaleke tugulanga binyeebwa tetuli binyeebwa leka okutunda ensi yo n'obusente obutono ezo sente bakutolera ku sente zo zennyini ze bakubbako emyaka 10 egyayita emyaka 2 agayita ne bakutolera ku sente ze bakubbye ze babba ku kitaawo ne ze babba ku jjajjaawo ne ze babba ku baana bo n'abazzukulu ate ne bakuwaako obusammambiro nga bano bebawa bajjo simanyi basajja mivule bannayuganda twebereremu obusente baba bakuwadde ku zizo ntuuyo zo twebereremu tuleme kubanga ate abasirusiru tulina okuba abagezigezi ng'obwana bw'emisota principal buli lunaku abeera atugamba bannayuganda twebereremu tuguna omulembe tetusirika tetuzikiza mpaka musajja nga agenze ekisookera ddala omusajja atuwa ebiwandiiko bye atulage nti munnayuganda kuba tokkirizibwa kwesimbawo nga toli munnansi oba munnayuganda nga n'ebipapula byo nga bitankana wow. Mbagalize ekiro ekirungi bannayuganda buli omu gye yali gye yeekuumidde mbasaba twebereremu nze kye kyokka sirina kirala kye mbasaba twebereremu tuteeke gavumenti y'abamusibira mu bbwa wansi omusajja alina okugenda yajja n'akaveera omusajja yava Rwanda wo yazze wano mu nsi yaffe atufuukidde akayinja mu ngatto bannayuganda naye nga kiki butiitiizi tumutya tulina okwebereramu musajja tumusobola nga twakuŋŋaanyi principal beera tugamba tumutwala talinnya nga twakuŋŋaanyi tuteeka miliyoni z'abantu mu kibuga awo omusajja tasigala nga twakuŋŋaanyi tuva mu mbeera wiiki nene omusajja tasigala n'amagye gazidda ku saidi yaffe ne poliisi zidda ku saidi yaffe nga twanyiize tasula ne bannayuganda tulina obutitizi bungi abasajja tulina obbalabisa tulina obbassa mu kamera tulina okwebereramu buli muntu tokkiza kubeera nga essimu yo teriiko data buli olaba akantu nga olaba nga tebitegereka giseeko giteekeko teekako live tokkiriza kuvunvubika mu bintu bya kiyaaye kukwata amavumbavumba saako live
nga twakunganya omusajja tasigala nga twakunganya omunyarwanda tasigala. So ebyange byebyo bannayuganda, ebyange byebyo bannastruggle bannange, twebereremu musajja atuwa ebiwandiiko bye, atuwa obuzaale bwe, atubuulire gy'azaalwa era yavadi okuva mu kaleekyezi ate okufuuka Yoweri Kaguta Museveni, era aleeta ebiwandiiko nga bitulaga nti byasomerako okuva mu P1 mpaka nga byonna biraga nti amannya ge ga Museveni kuba ffe ge tumanyi. Omukulembeze omulamba tosobola kudda mu ofiisi y'eggwanga ng'ate n'amannya ngeno olinayo malala n'eno malala wali olimba, tokkirizibwa. Era toyina wosobola wadde okwesimba wadde ofiisi yonna gy'osobola kugenda mu kuba walimba, wakumpanya, wabuzaabuza eggwanga. Ng'amateeka nabwe babadde bagatafuta, naffe tugenda ogatafuta. Waawo ebyange byebyo mbagaliza ekiro ekirungi. Mwenna bonna basobodde okufaayo ne mumpa akadde ne muwuliriza ku byange. Nze ndiwo kupusinga struggle kuba nze njagala struggle eno tulabe nga tutwala omunyarwanda ono emisinde. Nabo balina okugenda ne baba nga babeerako balirako eri ku nsiko. Omusajja atuleetedde okubanga tudduka mu nsi yaffe tubonyeebonye, tubonaabona, tulinga biyenje, tuzunga. Nze nabaga bannayuganda tugenda kuyitibwa abasiru worldwide, mu nsi yonna tugenda fuuka basiru. Tugenda yitibwa abasiru mu nsi yonna singa tetwerwanako ne tutwala musajja ono misinde. Tugenda yitibwa abasiru abakyasinze singa tetwerwanako. Omusajja atutulako atya natufuga emyaka 35 nga tutunula. Ne tukera ku makya ne tweyita abagezi mu nsi muno emyaka 35 nga tukola ki? Nga tulaba nga n'omuntu atutuddeko emyaka 35 si munnayuganda. Najja n'atunda buli kimu kyasanzeewo mu Uganda. Refugee, omuntu gwe twawa obubuddamu, ate najja n'atufuukira ekyambika, n'atunda ensi yaffe n'ebyenkya n'abitunda, ne basigala nga batubanja n'otubanja nga n'abazzukulu babanjibwa. Bannayuganda era nga ffe tetuzuukuka. Bannayuganda era nga tetwebeereramu. Gino gyonna emivuyo gitandise okulabika kati essaawa ya leero bakwata ebisubi badde n'osimanya ate naapu, simanya ate kibiina nakitunda, ate simanya ate okitunda obiyita binyeebwa. Baagaliza ekiro ekirungi buli omu yenna gye yeekuumidde. Weewaawo temukka, temupawa, temugwamu maanyi. People power, our power. Ambulera buli kimu we kiggweera.